tumutenda Allah subhanahu wa ta'ala mwene buyinza n'amatenda amayiduvu agazira mu bukendevu boona boona. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga tumwegayirira aise ebyengera n'emirembe ku mukwano gwaife omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kitwandibeere mu kifo kino banange tukirimu olw'obusomesa bwe obulungi, olw'ensonga nti abali mu kifo kino ezira muntu akakiibwa emirango gy'omuzigiti miigule olwaidemba okubitamu yaja, wabula tugumiikiriza mwagumiikiriza. Tumusaba mwene buyinza atusiime ate era atuwangaaze nga tukaali mu bayidu abaikiriza. Allahumma amin. Banange nga buliido mukiidi nti omusomo gwaife gutambula nagwo tutambula ne ilmu almirath oba ilmu alfaraid gye tuyita ilmu alrijal. Twidde nga tugisoma okuva bwe twatandika, twabakuba nti bwe tunasisinkananga tuyita kwedusangako ekyo tusoma ku irimu ey'obusika nga nze nviire mu nsi weena oviire mu nsi, kuba tuteekwa buteekwa. Okufa tiiteeka buteeka kyonka wabula kiragiro ate kya bubumbwa, kuba singa kyali iteeka amateeka mangi getulumwike mu ge tutakola tena twandyekalakasiza nti bw'oira iteeka yenze tijja kufa. Abwekiri nti kya bubumbwa oyenda toyenda, wabula abaka ofiire nova mu nsi muno olina ebyobugega byoleka. Ebyobugega byoleka ani abitwala era lirwabitwala era ateekwa kufuna atya. Banaife abaaliwo emirundi egyawa twasoma ebikakata mu maali y'omuntu ng'afiire, twakuba nti 25. Bwe twavaawo twasoma empagi ed'obusika twakuba nti 3 liteekwa okubaawo. Bwe litabaawo obusika tibubaawo. Mulimu muwarithu, omufu alina okubaawo. Ekyokubiri warithu, omusika alina okubaawo ajja okusikira emaali y'ola afiire. Ekyokusatu haqqu mawruth, ebijja okusikirwa oba ebijja okufunibwa. Eddo n'empagi emeka 3. Omufu alina okubaawo. Watabaawo omufu titujja kusika kuba titusikira maali ya muntu mulamu. Era muzeeyi wabanga aleyo ng'ali ku ndiri mulwaire titusikira maali ye ng'akaali kuva mu nsi ng'akaali kufa. Niwe omulamu oteekwa okubaawo then nibyo gy'ofuna. Bwe twavaawo twasoma asbabul irithi, ensonga ed'obusika, ensonga ediviira ku nze okufuna ku maali y'omuntu oyo. Ensonga dona twasoma nti limeka 3. Mulimu nikahun wa walaun wa nasab. Mulimu obufumbo, kitegeeza nti omufumbo aba ateekwa okufuna ku maali ya mufumbo mwine. Eyo nsonga kuba ti mwana ko ti muganda wo ti kiwabula waliwo ensonga eyabagayita okuba nti Maryamu afuuse muntu wo babawoowa. Era twasoma nti singa abafumbo babawoowa niwe obanga mukaali kutuuka mu nsonga dda bufumbo, eno ensonga webanga oba oteekwa okufuna ku maali y'omuntu. Ekitegeeza nti omwami alina abakyala 2, 3, 4 singa boona boona bava mu nsi muno oba okakatibwako okufuna ku maali yaibwe. Twasoma ekyokubiri mu mpagi oba mu nsonga d'okusika mulimu nasab n'olulyo, nga walulyo olwo ni baaba wo ni maama wo omuganda wo muwala wo omwana ko aba oteekwa okufuna ku byobugega byaibwe. N'ekyokusatu kyali nti n'omuntu ono akununwire oba akutwaire mu buwambe aba afuuse muntu wo, bimaana ndi mwikomera omuntu yedda yangula wangula wantu olao. Kitegeeza nti tuba tufuuse ba Luganda aye nga Luganda lulinga lwa mukago okununula yenasibwa. Twavaawo twasoma shuruutu n'obulombolombo obw'obusika. Bana tuwaire empagi, ensonga n'obulombolombo byandawulo. Obulombolombo nekyo ekintu ekiteeka okubaawo nga omuntu alina okusaala alina kusooka kufuna wuzu okakwakulizo. Niwe osaala ng'ozira wuzu swale banfu, kitegeeza nti okuba nti kansooka ensaale menje enfune wuzu swale etukule. So kateeka okubaawo akwakulizo kale mesala osooka osaale. So ni mu busika mulimu obukwakulizo busatu. Akasooka mulimu tahaqququ mautul muwarrith, tulina okakasa nti omufu mufu. Nkitegeere banange, omufu nga muki nga mufu. Ayinza okuba nga akaali mukuukwawo, niwe abanga akakuba mu katini oyo aba akaali kufuuka muki twakasa nti afiire. Ako kalombolombo nga kaali kubaawo titufuna ku maali. Akalombolombo akokubiri tulina okakasa nti omulamu mulamu. Kitegeere banange, ng'omulamu mulamu. Niwe abanga ali mu idwaliro oyo abaliwa nti akaali mulamu nga akaali kufa. Kitegeeza wafa aba afuuse mu bafu, obaka mulamu ali mu balamu. N'akalombolombo akasembayo tulina okubaako bye tutegeera mu by'obusika bye tuli kusoma olwaleero. Kakati olwaleero banange omusomo gweffe ogw'olwaleero
nga betwalagana tujja kusoma ku mawani'u al-irthi ebirobera abantu okufuna empagi diriwo kitufu waliwo omufu ne mali yiye eriwo ninzaje okufuna ndiwo ninzo kwanga mu nsonga ndi mutabane we muwala we mukyala wange n'ebindi obulombolombo bwidwire wabula waliwo ekinemesa okufuna ku mali eyo oyo n'omufu emali neno wano ninze kiche kiyinza okundobera okufuna emali eyo byona biri bisatu era mwene kitabo kino kitusomera mbana kino ne kitabo kyefa kyeta matn ar-rahbiyya aw bughyatul bahith fi ilmi al-mirath aw ilmu al-mawarith deni twinonolera mu kino kitabo ekinene so yakoba nti wayamna'u ash-shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dinin fafham falaysa ash-shakku kal yaqini nti tutegeere bulungi nti wayamna'u ash-shakhsa ebiziiza omuntu okufuna ku mali eyo kimu ku bino ebisatu riqqun wa qatlun wa ikhtilafu din ni bino ebisatu bitujja okusoma olwaleero tandike n'ekisooka ebiyinza okundobera okufuna ku mali ya baba wange ya mukyala wange y'omwana wange ya muganda wange eya abantu ab'enganda do kiki ng'emali eri omubungi weeno oliwo wayinza okwawa ekirobera okufuna ku mali yo kitegeresaawo ku mali y'omuntu ekisooka riqqun kyebeeta al-ubudiyya obwidu singa omuntu aba mwidu omulembe guno tuyinza okunoonya abaidu baabula olw'ensonga nti hawusigalo oyo ali kukuyamba ku wakaawo ti mwidu omwidu n'oyo omuntu gwe baagulanga ng'alinga ali mu buwambe ng'omulimu gwakola tinaateeka okusalawo gwateeka okola mukama we naateeka okugumusalirawo kitegeeza singa mutabane wange atwalibwa mu bwidu nga nze tiri mwidu baaba we bwenfa tafuna ku maali yange olw'ensonga nti twawukanya ebifo batwawukanya ebitiibwa muzeeyi wange wabanga mwidu nga nze tiri mwidu tafuna ku maali yange mukyala wange wabanga mwidu nga nze tiri mwidu tafuna ku maali yange bana obwidu nife tuli baidu baani ba Allah saawa eno kubanga tyenda kusaala tyenda kusiiba tyenda kuwa zaka IT byange tininza ateeka okwenda obutabikola mwene byayenda mbituukirize era nga wenta bituukiriza nvunaanibwa oyo n'omwidu nga wena boonaba n'omukozi oyo gwotasasula aye nga niwe omulagira byateeka okola ensonga kitu byawula nti omuwala oyo ali kukolera ku wakaawo omulenzi oyo ti mwidu olw'ensonga nti asasulwa wabula ole aba azira kwa muvunaanizibwako okutoola ku iwe mwene ye nga bwe tutuzira tuvunaanizibwako okutoola kwani Allah nti naatutuma niwe obanga toyenda kusaala oteekwa kugisaala eswala eyo so oyo banange n'omwidu so omwidu oyo tafuna ku maali eyo ensonga nga bwezirawo nti saawa eno abaidu bazirawo ku saawa eno tugikona ku mubufunze katini ensonga eyo gye tujja okutangazaamu gye tweta katlu okuyita kitegeeza izhaaqu ruh n'okutolawo obulamu bw'omuntu singa omuntu tukizuula nti nayise oyo aba tajja kufuna ku bya bugaiga bwe anange muntegeire singa tukizuula nti niwe ise muzeeyiwo niwe ise mukyalawo niwe ise omwana mukyala nayise ibaawe niwe ise mutabanewo ovunaanibwa omusango gw'ovunaanibwa hiriman oyimibwa ebyobugaiga lwaki oyimibwa ebyobugaiga ekisooka nti oba oyanguyiriza bimaana oba oyanguyiriza okulamula nga Allah akaali kulamula era kitegeeza nti oba otwerewo obulamu bw'omuntu oyo Allah gwe yalobera okutolawo obulamu bwe nabwe kityo oziyizibwa okuyita omuntu era oziyizibwa ofuna emaali wabula singa omwisi afa oluvannyuma lwa gwayise afuna ku maali yono nkiremu tulwanaganye ni muganda wange yantema zina namutema oba yale yantema nam yena bamugema olw'okuntema nga nze nkaali mu irwaliro nkaali kufa ye bamuyita nga nze nkaali kufa gwatemye nze nfuna ku maali ye olandise oba ntemyetemye nfe wabula ate ye tafuna ku maali yange singa nze mba nga nfiire nange kitegeeke bulungi so omuntu yena ayanguyiriza okutolawo obulamu bw'oli gwajja okufuna ku maali ye tofuna ku maali nga muzeeyi ayinza okuba nga akairiwe ali ku ndiri abaana bakwati baba ebyobugaiga bwe tutamutolawo nga mangu titwidda kufunaku wamutoolawo ofuna omusango ogw'okuyita omuntu twakwima n'ebyobusika eby'omufu oyo wabula singa omutabane wange angulira emmotoka akagaali pikipiki ng'ali kwenda kunangulirizaamu kuntambula mba nakavugamu nti naatumira abantu mera naafa oyo mutabane wange tafuna musango ate era ali omu ku basika kubanga yayenze kungulira ntambula ntereeze oba entambula egondemu so timu tivunaanibwa era tiimibwa bya busika olw'ensonga nti
tangulire motoka yakundita weewaawo ni mwenfiirire tabalibwa mu batemu. Singa kiba mu mutima gwe ng'ate wakigendereire fe obusiraamu bulamula ku kiri kungulu tubulamula kiri munda. Ffe tukuwa emaali oluvannyuma weewaana nti muzeeyi yali alobye okufaayo nagula pikipiki yali erumuka ino ku myaka gye baamusimula yafa. Awo tukitegeera nti wali mu lukwe olw'okuyita muzeeyi. So omuntu yenna n'ali mu lukwe olw'okuyita omuntu oyo weere ng'ojja kumufuna ku emaali ye tutofuna. Nninza oba nga tininze mweneesi wabula nga mpangiisa baamunditira omuntu wange oyo omukyala wange omuntu yenna kitukuwa ku bya busika eby'omufu byabanga alese. So ku nsonga niyo eno eyo singa ndidandaba muzeeyi wange n'agula eddagala bamuyidandabe amukuba eddagala overdose oba oliawo oba namukuba nze mwene eddagala overdose nga tikigendereire bimaana nenze kumukuba eddagala wola lyaswika mu kifo ekyokuwona muzeeyi yafa tivunaanibwa era nfuna ku by'obusika tibaliba mu bamuyise olw'ensonga ngenderere muzeeyi awone wabula ate eddagala lyakola ki yamutwala yafa. So bana tuli ku kikoodi topic ebeereko beti mawaani'ul irithi ebirobera ebiziyiza ebiremesa omuntu okufuna ku by'obusika by'omuntu we biri bisatu. Mulimu obwidu, ekyokubiri mwabaamu okuyita ng'omu ku booluganda l'omu ku bantu ng'oteeka okumusikira ng'ojja kufa bimaana ng'amuyita tofuna ku maali ye. So biki kuyita ki okuyinza okukufunisa ku maali y'omuntu oyo? No nga tukali kutuukaawo oli ni muzeeyi mmotoka mu kuvuga motoka ng'ateme ku sayidi y'omusaabaze nga niwe oli kumuvuga walengera ekiti kuyidda mu maaso waaweeta mu kifo eky'okwera wa muzeeyi yafa osika tosika nimwe bali kukola fatwa saawa eno nfuna ku maali ya muzeeyi oba nfuna ku maali ya mukyala wange oba mutabani wange oba ndijja kukola akabenje ayenga ndina kuyiza wuwe nayize wuwe n'atomera yakalirawo aba ife mba amuyise era nfuna ku maali ya muzeeyi oba nfuna ku maali y'omuntu oyo wenteeka okufuna ku maali oba tifuna ku maali ye. Naam sebo nfuna lwaki kati lwaki wowe sawa walinze lwaki tolinza wono osigala wo? Okay nambarakallahu fikum jazakumullahu khaira. Banange ndowooza muli fatwa okulamula okwo ani alina okulamula okundi okusingako okwo okulamula okwo. Naam sebo nambarakallahu fikum. Banange lwaki tusome tubuuze ebibuuzo guno omusomo gweffe twena tusomera walala w'ensonga saawa eno tuli kusoma bw'ojja kuca kunco nga niiwe oli eyo kiyinza obutaba na bwetaavu olw'ensonga nti baseeka bangi wedda kubeera seeka gundi esimu akuyambeku wabula ojja kutuukayo ogiire nga niiwe oliwo nga wakisomaku mwidukire nti buli lw'osirikira yirimu ng'oli ni kyoyidiku n'osirika ensobi yonna yonna ekolebwawo niiwe osooka ogabana olw'ensonga nti amazima ogategeire wagasirikira. So okusirikira amazima bwe geetaagisiza n'ogasirikira ofuna omusango waliwo yirimu eteewalika. Oyinza okuba nti nze tijja kusaaza abasaaza baliwo kyatuukirira ayi mu kufa oteekwa kufa oteekwa kufiirwa oba oteekwa kuba awaliyo yafiirirwa. Bana ife kinakuwaza okujja ewa administrator general yatulamula mu mateeka g'ensi ng'ate Qur'an yalamula nga nkidi weno kidi wa demokrasi bagyeta ilmu rijal yirimu y'abasaada n'abakazi bagisoma weewaawo nti mwe muteekwa okugituusa. So muzeeyi oyo afiire nga ndi mu motoka ninze ali kumuvuga kabenje kaiddawo ife tulowooza husnu dhanni tukolowokeza ekirungi nti wabeera oligezaako kutangira akabenje kukutuukako oba wabeera oligezaako kulwanagana na motoka oba oliawo Allah yagera motoka wagikwa ku saidi ya muzeeyi tukuwa ebyobusika bal ife tusigala nga tukeetegereza singa iwe okuba nti bane motoka yabeere nga ejja kunsaanyawo nze okufa kembona at least ntwalamu onowundi singa kiba kityo. Naam okay oyakyogeire ife tetukakasa bigambo byo olw'ensonga nti kinaabeere mu mbeera eno tusobola okukidukito bwakireeta bwoba obumu ku budulizi aye nga tine bwesigamirako olw'ensonga tubuuza nti ssebo kyabeere kitya nti nze kino kigende wabula kyonna kyogera ng'omuntu
nakivaako omuntu asobola okukyusa ekigambo kye. Ate bino ebyemaali y'obusika bananga tibyekweka, ekyo mukitegeere. Buli muntu yenna yenna yagema ku maali y'omufu wagirya saawa yona n'oteekwa kusasula. Imma osobola okusasula ku nsi kuno aba wasasula ku akhira, bal wasasulira ne mu baana bo. Nensonga ki banange mudimu ku by'obugege bituteeka okwewala n'ebyobugege eby'omufu ng'azirawo. Bakuweereza nti ddala kuzimba muzikiti nga guli ku rahimahullah, wademba kuguzimba Allah ajja kukubanda n'ola akubanda omuzikiti gwe gw'otazimba. N'ensonga lwaki? Singa omufu afa eri abantu abateekirizibwa kuseeta ku mufu oyo, kuseeta ku maali ye nga yakamalo ng'afiire. Abantu abo bali 4 ku 5. Nze bwe nfa mukyala wange tateekerwa kuseeta ku maali yange, titumuyikiriza. Maama wange taseeta nga tukaali kugigaba, ng'ejogabibwa afuna aye nga tukaaligaba. Mukyala wange taseeta, mama wange taseeta, baba wange taseeta, mutabani wange taseeta, omulimu tutwaliza ni baganda bange oba mikwano gyange. Lwaki abantu abo tebaseeta ku maali yange? Nti bo tibajja kuyikiriza maali eno okugabibwa nga bw'eteeka kugabibwa. Omukyala akwati omwami wange tulire naye ekiseera emyaka 7 kati timujja kugaba maali nga muteeka kugaba, era niwe kwagaba maali eyo tayikiriza seeko oyo n'aba agigabe iwe. Abona seeka yamukola nti seeko idagaba maali ayo bamwegendereza kubanga tuviire wala n'omwami ono. Baba wange tuviire wala naye, tompa kantu katini kati nze nteekwa kufuna kinene. So bali mu kyekubiira mu ngaba nene ey'ensi, bateekwa kuba mbali wa maali eno, baseetange maali maze okunganisibwa kwa nti iwe ejafuna kino, iwe ojafuna. Era bi idhnillahi bujja tujja kusigala nga otosomesa omusomo guno, era tujja kutegeera di era butya omukyala, omwami, baba, mama, omwana lwafuna ku maali. Nga tukali kutuuka eyo teekwa okutegeera ebikulemesa okufuna ku maali. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yakoba nti la yarithu alqatil min almaqtul shay'an, tafuna omwisi ku maali yawo gwayise kintu kyona kyona. Singa tukizuula nga twakikuwaire tukikutoolako, singa okiremera tukikulekera. Bwe tukikulekera twakulekera iwe nani? Ni Allah. Banange muyikirizenga bwakikutoolako n'ekisigala eno kirungi wenenewa Allah nti Allah bamala bakintolako era n'obwavu buno. Era yakuwa obugaiga bwe okusingamana kwa nti nze okufa nga ndi mugaiga werema ku butimatuufu. Tisobola kufa nga ndi mwavu nfa nga ndi mugaiga kubanga ezira ndawulo kuno kunsi tuba n'endawulo, ayi mu kaburi Katonda mala yabikyusa yaba vice versa. So ekisinga bulungi n'okukireka kuno kunsi wabonaabona mu kitali kikyo, wabonaabona nga oli ku kituufu okusinga banakikuwa ate n'obonaabona ku lunaku lw'olusembayo. Ensonga esembayo oba ekisembayo mubeeremesa biki kuyita kyokwo omuntu kwasigala ng'afuna anwa al-qatl egimu kwiteeko gy'okuyita aye nga tofuna musango, bimaana nga tolemesebwa kuyita. Ekisooka ma aujaba qisasan, singa okuyita kwoyise bakulagiire nti omuntu oyanga nga omuntu abeera akakati wako okuyitibwa aye nga niwe gwe balonze omuntu we okumuyita ala sabil mithal ndizizo omusango mu mateeka ga sharia nga namulwa kuyitibwa nga omuyideri emisango mingi mu sharia ng'omuntu agwiziiza alamulwa kuyitibwa kutoolebwawo. Kati baleeta omuntu wange omukuba oluganda wange nga najja okundita okuyita okw'amateeka abaife omuntu oyo afuna ku maali olw'ensonga nti takwise mu bukyayi wabula akwise okutuusa haddu ey'emulagiirwa. Ala mukitegeire mutabani wange mwene nandise aye ngandise ku musango gwonna izzagule sharia gwe namwireku nti oteekwa kuyitibwa wabula omuntu gwe baleese okundita nga ate ni mutabani wange. Kitera okubaawo bati kibaawo era atuukiriza okuyita okwo tutakuba nti niwe waise baba wa mutima kwa omutwe. So tojja kufuna afuna lwaki takwise mu bukyayi, akwise mu mbeera da kutuukiriza amateeka agagamulagira okutuukiriza. Ekyokubiri waliwo okuyita okuyikirizibwa ng'omuntu oyo alina kuwa ddiya mutango nga yali wakuwa mutango yeyitibwa mutango ogwo okuzirabuzi. Waliwo okuyita kuno omuntu nga mubeere mu lutalo yalowooza nti ali kulwanisa mulabe yakuyita oyo ateekwa okusasulwa, bimaana afuna ku maali yo. Abantu bazinze obwire yalowooza nti abali kuliya bayibi agira okutema jambi oba okuba akasaale bujja okukya kunti okuzuula nti gwe yeyise baba we oyo taziizibwa kufuna olw'ensonga nti tiyeyise nga ategeera nti muzeeyi wabula yabaire endikiza nga alowooza nti balabe yeyita omuntu we bayita maama we oba omwana we oba mukyala we. Ekyo kyo tekikulobera olw'ensonga nti tiwayise nga omubwaine illa odinga wakigendere wamuboname wamuyita bana ekyo kiri mu mutima gwange kiri mu mutima gwo ezira asobola kukiramulako tulamulako ekyo mwene kyoyogeere oba kye tubwaine.
n'ensonga esembayo waliwo okuyita kuno ng'omuntu abeera ali kwerwanaku oba abeera ali kwetaasa aye ate muno muvaamu omwana oba muvaamu omuzaire. Singa omuzaire aba ali kukanga ivula waafa kitaziyizibwa kufuna ku maaliyo, so nga ate yowe omuyita oziyizibwa ofuna ku maaliye. Mukitegeere banange? Muzeeyi wange waba kukyankosiiza kitavunaanibwa, ekyo kyo Allah yakironda yakibawa abantu abo. N'ensonga lwaki muzeeyi ni wabanga agemye mu mugabo gwo yaba kugwatwaire kitumuvunaana mu mateeka ga shariya. Weewaawo tukubiriza abazeeyi obutagema mu bugeme, asooka ateema obuntu bulamu, asooka ayogereku ne mutabani we, kubanga eriyo mutabani wo atali mwevunga iwe, eriyo olenga ye takiidi ni wakubona ng'osalimbira mu nnimiro akukuba emiigo. Bakubi bangi abazeeyi. So muzeeyi sooka oyogere n'omuntu ng'okaaligemamu olw'ensonga nti eriyo omuvubuka yagiye aloopa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti muzeeyi wange aliire kino akitwere, yamukuba nti iwe n'ebibi ebyo byona byona byani bya muzeeyi wo. So abazeeyi omuli muno mutajja kugema mu maali y'abaana nti kikirizibwa, kubanga ayinza okuba nga ye akali ku kitegeera ekyo yakutuusaako obulabe. N'ensonga y'otusembya biidhnillahi taala mu darasa yaife eno neya ikhtilaafu diini, abantu nga amadiini gandawulo, n'ekimu ku biziizo okufuna ku maali y'omuntu oyo ng'oli mukatuliki ono musiraamu. Nze nasiramukaye nga muzeeyi muprotestant mukatuliki, yabange enfuna ku maali ye tufuna ku maali ye mu ngaba ya shariya oba tofuna, wabula mu ngaba y'ebirabo ofuna. Muzeeyi ng'akaali mulamu yakuba nti mutabani wange yasiramuka ni budala, ayinze ninze Peter, yakweta yakuwa ku mugabo oba yakuwa ku bibi eby'obugagabe ng'akaali mulamu. Ekyo kirabo okitwala oba ekyo okitwala ng'akaali mulamu, wabula singa ofa ne tugaba mu ngaba ya shariya tofuna. Muzeeyi weenooto ni bw'oli mutabani we yasiramuka naye nga toli musiraamu, abaife muzeeyi ono mu mbeera yalimu ey'okubonaabona asule mu kayumba akaisubi nga mutabani we alise goloofa, tukola tutya? Awo shariya mala yagonzaamu, kitumuwa mugabo gumaniibwa omuteeketeeke omugereke, kuba wali emigabo Allah gyeyogeraku nti nasiiba mu mafuruuda, emigabo emigereke. Tumuwa ekintu ekijja mu buntu bulamu oba ekijja mu bubumbwa ng'omuntu, kiyinza n'okwoluusi nga kisukkuluma. Muzeeyi twaka nti muzeeyi tumuweere enumba eyo mwaba awangaalire okutuusa Allah lw'anamwejjula munsi muno, wabula omugabo ogwo gusigala nga guli musinga avaamu oba naafa tugwize ne twagabira abo abateeka okugufuna. So tutumuleka nti muzeeyi gy'oboneebona ebibi walema okusiramuka, leka mutabani wo ebyobugagga bisigalewo. No, tukiiza mu buntu bulamu, twakiiza mu nsi, twakiiza mu buzaire. Laalla ate oba oliawo muzeeyi n'asobola okusiramuka olwaki? Olwekyo kitumuwaire okuba nti akibaamu. So banange emisomo nga gino egyetaagisaamu okutegeera okw'endawulo mikulu, olw'ensonga nti bibaawo ate bitubaako. Bangi twasiramuka busiramuke, aye ng'ate ebyobugagga bingi byasigala ewa banaife, aye ng'ate tebabikuwaire, iwe oyikirizibwa obutakifuna. Tina kindi niwe obanga obeere omu ku bajja ofuna omugabo ogwo oyikirizibwa okwerekereza, aye titukukaka nti weena gundi oli ku ne ssente, lekera bano balina abaavumbe. Niwe omuzeeyi ng'alese 10 kya Uganda nga nife batabane babali wano saawa eno, buli omu ateeka otegeera omugabo gwe gwalina okufuna ku 10 ekyo wagutegeera, then oli waliddembe okuba nti bananze ngwerekereza omugabo ogwo gwembe nteeka okufuna mukuwe baganda bange nze alhamdulillah niwe oku n'ekiriwo oku, wabula omuntu ateeka okubaako nikyafuna. So banange ebintu biri bisatu ebiremesa omuntu okufuna ku maali y'omuntu we. Ekisooka obwidu, ekyokubiri okuyita, ekyokusatu endikiriza okuba nga dandawulo. Bwe tubanga endikiriza dandawulo tojja kufuna ku maali ya muntu oyo. Muyikirize olw'eddakiika daife dino biidhnillahi taala were nga tubasiima okuba nti mwerekereza, kuba emisigiti egy'etawuni tikiri nga gyaife bannakyalo. Ab'ekyalo tutyama kasita obanga embuzi dodisimbuliiza oba ng'otumyeyo abaana, aife ab'ekibuga ente daife n'embuzi daife diri mu nsawo, diri awo wooyiribira. Okuwaayo eddakiika 5, 2, 3 bana tubasiima era tubeebaza, ate tubasaba nti mutakoma okwo era mutakoowa, olw'ensonga nti oyinza okulowooza nti ojja kubiwulira ku WhatsApp aye byandawulo okusinga bw'obona ku muntu oyo. Oyinza okulowooza nti oddabona ku kavidiyo aye osobola okubuuza era nga bw'olijja okumbuuza ebibuuzo bisatu byonka insha Allahu taala nga tumaliriza. Naam, ani alina akatalekeka kye tusomye olwaleero?